eyaliko minisita y'eby'obulimi mu gavumenti ya milton obort retired majo samuel mugwiso olwali olwu lwagalamiziddwa ku bijja by'abajjajja be ku kyalo kanamba mu kibuga mitiana ku mukolo ogusombodde 11 by'abantu omubadde banebabafuzi abakulembeze b'amadiini n'abalala bangi emikolo gy'okuziika gikulembeddwamu abalabirizi basatu okubadde owakampala hunnington mutebi n'abalala b2 abaawummula okuli wilson mutebi ne george senabulia ng'ayogerako eri abakungu baze omulabirizi mutebi abajjukizza nti buli muntu alina okutunzibwa bwe ng'ali ku nsi kyokka ng'afaayo nnyo okukola ebyo katonda by'ayagala ye omulabirizi sennabuli ayogedde ku mugenzi ng'eyali ow'empisa era omugunjuzi ate ng'ayagaliza abantu n'asaba bannayuganda bamuyigireko omukolo guno gwetabiddwako ebikongo bya gavumenti ekya upc okubadde sesiria o'gwar ono nga yalese n'obubaka obwa sipiika wa palamenti rebecka kadaaga awamu n'obwa ssenkaggale wa fd c mugisha muntu mu bubaka obusomeddwa sesiriy o'gwar sipiika ayogedde ku mugenzi ng'eyali empaaji riwaggamu by'obufuzi n'enkulaakulana y'eggwanga ba abantu ab'enjawulo boogedde ku mugenzi ng'abadde omukozi ennyo era yagaliza abalala okukulaakulana omugenzi yafiiridde ku ddwaliro lya ahk ng'abadde n'obulwadde bwa kokolo alese abaana abawerako awamu na mwandu luka kajiri yakusakidde gulie lino ku lwabukedde tv